Ewo leba nami kagobe ekijjolooto kya wakula ennume ekigenda okubeera wano ku Delta TV aba Three Ways Property Consultants nga bano bali wamu ne ssentebe w'olukiiko olutesitesi bategeezezza ng'enteekateeka eno bwe yeeyongeddemu ebbugumu naddala mu bitundu by'e Masaka awali gye zigenda okuba nga ziyindira mu Buddu mu kisaawe ky'ekijjabwemi ewagenda okuyindira empaka zino naddala mu kutandika kwazo katubirabe. Mukawefu kongere kitongeze mu programa wakule nume ku Delta TV tukore tukuletedde chatutumie ekijjolooto kya wakule nume mu Delta TV nga ono tusokede mu Greater Masaka nga 11 ogw'omunaana wetugenda okuwandisiza abavunkanyi ate era bavunkane mu buwangwa ennono olulimi obulombolombo n'ebirala nga tetusosodde myaka wadde ekikula wajja kusooka omupiira gw'ebigere wakati w'abakozi ba Delta TV n'abantu b'e Masaka kusaba nyeze nkya ku kisaawe ky'ekijjabwemi kale nno tukoola ab'ekijjabwemi kimanya kyabakuza kingo kinoni mbirizi kyazanga nyendo mukungu Senyange, Chizungu, Kayaza, Kalisizo, Bira, Karungu, Chabadaza, Chana Mukaka. Abana wangu ya mchijoloto, bakutwari mabutere kumbeoza Delta TV, beyongero kufunkana. Ngomu wangu zuwe mpakati na wakwe wangu lecha pachetaka. Okufamba Freeway Property Consultants. Ebira ngoo ebye chikula chino, biata ndiseda okweli senkuli. Musazali ye Buddu mchivuga Masaka, ngabira ambika abana Buddu. Ngena kuzo mwezi kumi na mwendo mwezi guno. Okweli uwa mchisawe ch'ekijjabwemi. Ewagenda okuyindira empaka ezimanyiddwa nga ekijjolooto kya Delta TV mu wakule nnume wamu n'aba Three Ways Property Consultants. Ya mchijoloto bakutwari mabutere kumbeoza Delta TV beyongero kufunkana ngomu wangu zuwe mpakati na wakwe wangu lecha pachetaka okupamba Freeway Property Consultants ama sangiwe mroba ku HB Complex kulugudo lwe mitiana mwosisi nkano yoru waliru ebadde musenkulu waba na chinku mkutunde takari ebyapa ya Three Ways Property Consultants Tamale George William iranga bano bebavujiriza abakulu ba programa wakule nnume ebuza yembale okutandika ku Delta TV wamune sentebe w'olukiiko olutesitesi Salongo Olusibajjime nga bano mukwogerako naffe batutegeezezza ng'ebbugumu bwe lyeyongedde mu nteekateeka eno wali mu bitundu by'e Buddu. Ekyamazima ebbugumu lingi mikwano gyange ababoodabooda abali mu butale abaduweya abaamaduuka abaamasomero mwenna mujjumbidde nnyo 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 kakati nno njagala obategeeza nti essaawa bbiri zinaagenda okuwera nga twakalidde edda nga twagobye edda bumale nga twateredde edda bubya mu kisaawe ekijjabwemi ku kisaawe ekyo ekijjabwemi kisaawe ky'ekkanisa wetugenda okubeera mu kiseera kino tewakyali kigambo kirala kyonna kyogerwa okujjako ekijjolooto kya wakule nnume mu Delta TV nga tuline Three Ways Property Consultant enteekateeka z'ekijjolooto tuli awo ku kisaawe ekijjabwemi buli kimu ekigenda okugwera buli kimu kyateekeddwateekeddwa dda mwe abagenda okuvunkana mwewandiisirizaawo bw'omala okwewandiisa n'ovunkana bw'omala okuvunkana n'ogenda n'ebirabo ewaka bw'omala okuddayo eka ng'ogeze n'ebirabo ate abataana abagenda okusuumusibwa abo bafunye omukisa Three Ways yabasasulidde dda bagenda kujja butereevu mu studio za Delta TV ate